Yes, tuchali ku restaurant business. Restaurant business tips. Olunaku olwaleero tugenda kubanga tulaba prices. Abasinga obungi mwagala otandika restaurant naye nga mutya mugamba ebyuma biri expensive ate biki biki. No, tokitya. Totya kutandika. Twagambye don't fear to start. Naye nga nja kusaba ogende ku Facebook page olikinge omwami bamuyita Mr. Electronics Uganda. Nja kusaba ogende ku Facebook olikinge Mr. Electronics Uganda. Naye nga munansonyiwa okubeera nga njogera nga mpapa olw'ensonga nti eddakiika zibeera tezimala wano. Kiki? Eddakiika zibeera tezimala yadde n'akatono. Muzimanyi eddakiika za TikTok zibeera zidduka emisinde. Naye nga njagala tuyige ku prices. Bw'oba oyagala ebyuma ebikozesebwa mu restaurant like nga Mr. Electronics Uganda ku Facebook ajja kuba omulaba byonna biyina. Naye nga tutandise ne fridge. Ojja kuba weetaaga display fridge eya soft drinks. Eyo osobola okugifuna akakadde kamu n'emitwalo 75 oba akakadde kamu n'emitwalo 6 oba kamu kitundu osobola okugifuna kuba zirimu size. Aha, ne tugenda ku freezer. Ojja kuba weetaaga freezer. Freezer ebeera eri mu store mu kitchen etereka ebyokulya. Ojja kuba ogifuna kakadde kamu n'ekitundu nayo. Ojja kuba weetaaga flyers. Buno obufulaya obusiika chips, chicken ebyo. Ojja kuba okafuna ku 25. Flyer, deep flyer osobola okugifuna ku 25. Ojja kuba weetaaga machine. Chips cutter, ako ka chips cutter ko osobola kafuna ku 75. Ojja kuba weetaaga gas cooker osobola okugifuna ku 65. Ojja kuba weetaagayo ka charcoal stove oyinza okufuna 2 ezebweru ezifumba ku bumonde whatever. Mubimanyi ebisisooka okusookingako. Charcoal stove osobola okuzifuna. Blender juice osobola okuzifuna. Oven pizza. Pizza oven. Oven.